ekifananyi kivaayo ng'emmotoka ya pastor eri mu background basibyawo n'akantu kaki crime scene yes akaguwa akalaga nti wano wabaddewo obutemu next day amawulire gaga nedda yevuga mu motoka eyo paka mulago era polisi ogenda okujjango n'amaze amazo okugoba omutemu atavuze ne motoka agenzewa kakati ate kino ekifaananyi kyo crime scene kyebatambuza nga polisi esibyewo akaguwa nga ne motoka weri ate ekyo kyavaawa kakati bwoteeka omanyi waliwo ebintu ebimu nti bw'obeera ne victim ku kintu nga kino basooka ne bakuholdinga nako n'otayogera bingi kubanga mujja kuwa abatemu omukisa okutuyita mu ngalo tugenda kuva ku muntu omuntu ali wali mu ddiiro yafudde ate abantu mubawe too many things batandika okubuuza ebibuuzo bino nga n'abamu kubo babuvunaanyizibwa nga minister wa internal affairs owa alternative government kakati ekifaananyi kiri wali up to yesterday morning nekubo lyabadde likyali sibe ne kati ate tulina story eyokubiri eteeka sin gundi omulwadde mu ddwaliro Eteeka omulwadde mu ddwaliro ku casualty kubanga akulaga bw'amala okugoba omutemu avuga agende mulago eyo gye bamujja ne bamuze namayumba mukwano gwaffe muwumuza ne bamuteeka mu ki mu mochari City mochari mulago but ekifaananyi ekirala kiraga emmotoka ya pastor ng'eri ku crime scene basibyewo n'obuntu bwa polisi kyekino ekifaananyi kyoyogerako akaguwa koyogeddeko producer damo ompe ekifaananyi kwatiraawo kano ke kaguwa koyogerako then eri emmotoka eri emabega gyobadde egenda oyogerako kakati kyesimanyi awo nansana oba mulago ndowooza mulago bwe bamulaga ate akaguwa ka crime scene kaki oba kaguwa nga kali ku ddwaliro bakasiba nti wato olina waro kati zisukka wa I don't know I'm just assuming so ebyo kati bibuuzo ebingi bannayuganda bibeebuuza biri confusing let me assume nti ekifaananyi ekyo kyakubiddwawa mulago but abantu bababuulidde kakati ebyo byonna amangu ago mulese pastor ku press conference jo bakomye omulaba nga musajja alina ne plasta emulago ku mukono ku press conference tagirina ebibuuzo nga bingi kakati waliwo mismanagement ya information mbadde nsaba police mangu nnyo yeddiza obuvunaanyizibwa mu kwogera ku nsonga eno naffe batuwa omukisa obutawebadde yabadde ku press conference wano ngalinde babalamu ewuwe abagenza okumulaba producer katono nnyo mpa ku ddoboozi lya pasita ng'ayogera katono nnyo tegawandagadde ina muntu yenna gwe nsonga mulumu nti ayinza okuba nga yali emabega w'okukumwa kwanga amasasi naye omulabe setaani yeyakikoze katonda n'amuswaza nkyali mulamu kubanga mu maaso ga mukama byeyantuma okukola tebinnavaayo singa bibadde biweddeyo nandibadde nagenze naye nkyaliwo so tusaba abalina emitima bwe gityo kubanga mu uganda sinze gubasoose okusindirira amasasi n'abalala bangi abalala baalugenda akawonawo ndowooza kati tubala batono jeno katumba wamala nange nebasa mukama nti angasse kwabo bawadde second chance twagala kusooka okwebaza mukama katonda ayakuwonye mbadde nsaba nti nno polisi edde mu mitambo gy'okumanejinga information ku nsonga eno tuleme kuluuzinga butemu ate olw'okuba nti ennaku zino fenna twafuuka bannamawulire tulina emikutu eno kati ebintu bino polisi yavudde nekiwandiko nrebo netugamba crimes basanze crime scene ng'eri tampered with n'ebirala anti kye ŋŋamba
nti bwebanga yeddiza kitegeeza nti ebeegamba omulwadde kakaye akkirize bamwogerere because omanyi bwobanga gwobadde victim ebintu bingi nnyo ebiyita mu bwongo obwo. Mind you, oyogerera mbantu bawulira ekyokubiri n'abatemu nabo bakolaki bawulira kubanga omuganda agamba nti akugoba yakuwa amagezi anti abeera kufubutulanaga nti abemmanga wuyo kati mwetereze wuyo akkiriddeeyo kati ono webagoba naga nti ekitegeeza n'emmanga waliyo abanteeze kati eryo.